Bujjingo okunuma yayimba agambu temukola mpalana kubanga gundi awagirira ekirala nawe awagirira ekirala ate yakulira empalana kubanga abantu bwe baba bavuma tayogera ayagala bakuvume paka nga wetuze bayimba naye bye bayimba si bye bakola yalukuba oluyimba oburute bubakola ki oburute bubaawula naye taata embwa ze nga zaawulidde nti oli ku ludda lwe ziboogola ennaku musanvu ate nnyinizo tasobola baga nti musirike nnyinizo tamanyizigamba nti mwe baddooga Bujjingo tujja kumwetaaga oba empisa zaabwe baazijjawa naye nabo buli babwe buti nga tubanyumyako nti baaliwo nga bavuma bazikira mangu bazikirira ku sipiidi nnene kubanga bo bennyini beekyukiragana otendekanga emwango omanyi nti zijja kkulu mazima waliwo akafaananyi akatambula ku social media ng'oli aliisa akabologoma akato paka lekamulya kasitu oyola empologoma ejja kkulya kijja sematter of time kemala okufuna ku maanyi omugaso gw'embwa gwe guliwa gwa kukuuma waka gwa kukuuma bintu bya waka gattako okukuuma abantu ba waka era omuntu yenna ajja ng'asaalimbira ewaka n'ekigendererwa ky'okubba ebintu bya waka oba okutuusa obulabe ku bantu ba waka kikakata kumbwa okumuluma n'emusaanyaawo n'olwekyo nze bwompita embwa obeera tonvumi njagala kibategeezaako nti I'm a proud dog yekolera itongwa gigange musibye mutyo bamusuze mutyo okusinziira ku budde n'ensima muli mukulabira akatambika na alhamdulillah naffe gye tuli omukama katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinza okubeera ennungi teweerabira togo gwakunnyambako okuntambulizaako obubaka butuuke kuli munnayuganda nze ogwange gwakunabya mu mpembe eryoweriga guta Museveni gattakaaba abamutembeeta Bujjingo ogiwulira waliyo tuyita matooke kulya tewabala mungu otandika olutalo lw'ebigambo naffe olutalo gwowa lutandika wadde otuyise embwa eziboggola wadde otuyise obubwabwabwa naye teri mbwa nsirw efuluma kikomera kubojjagola muyisa atayingidde embwa eyakulira mu geeti ebeera mu geeti ebojja oyo yekka ayingidde nga tayingiridde mu mitendera tewali akugaana kwogera ku Bobi Wine okkirizibwa omwogerako naye omwogeddeko mu ngeri ki ng'embwa munda mu geeti tegaana bayingira naye oyingidde mu ngeri ki oyise mu mulyango mutuufu ng'oyingira oba owalampya ekikomera kati y'embwa weekulaba ng'owalampa ekikomera mu buli ngeri eyina okkuluma n'ekusaanyaawo nzira mu kujjukiza nti ndi mbwa era nneenyumiriza mu kubeera embwa munnange Bujjingo Lozias Uganda erimu abasumba bangi waliwo Pastor Serwadda waliwo Pastor Kakande waliwo Pastor Senyonga waliwo Aponso Mitala waliwo Bishop Kiganda waliwo Pastor Kayuwa waliwo Pastor Emiruda Namutebi waliwo Pastor Tom Mugerwe Mutundwe nga ntandise kumenya abapasta abali mu Uganda kutta lunaku lulamba kubanga tosobola kutambula mita bbiri nga tosanzeeyo chachi y'abalokole kitegeeza buli chachi y'abalokole eriko omusumba naye ffe otuyise balalwa okulumba nga gwe lwaki ogamba nti tuli bubwa obubogola tulumba buli kiramu tulumbalumba twaki bannumba bannange embwa tazigambako lwaki zinnumba kubanga embwa sindalu ekisooka ffe tulimbwa eŋŋeme tulimbwa entendeka obulungi ezisobola okukonga olusu lw'omulabe n'olusu lw'omugenyi embwa y'omukikomera esobola okwawula omulabe ku mugenyi kati nze ndimbwa ya mukikomera esobola okulaba omulabe okwawula omulabe ku mugenyi kakati gw'oli mulabe y'ensonga lwaki tukulumba kubanga ye gwa soko okutulumba luno lutalo lwa bigambo si lutalo lwa mundu ate ye gwe walutandika waliyo tuyise punching bag ati ogenda kujja ng'otwelejereko tukalakatireko obugege leero n'enkya ne luli ovume nga kyagulanyi nga ffe tusirise busirisi gwe kasita otandika olutalo naffe nga tusumulula tuyina amajja aga buli kika nkiddamu tulina amajja aga buli kika bw'oyagala ag'eŋŋumi ng'olumbye na ŋŋumi naffe nga tuzikkuba
Boyagala gebi gambo nga tuga wendula. Boyagala gavuma nga nafe tuga wendula. Sogo walonda wakufuma. Yensonga lwati nafe. Tuwa jana kukufuma lwakubanga atafe tukufuma tukutereza mulaini. Tukufuma tukubu ulirira. Neba sirubanda balalaba inendo wozanga gwe balabire kugwe. Munanga rozi ya Bujjingo. Fede tuli punching back. Tiogenda kujango ojikube ojikube nga yote yenyenya. Nyoko ne kitawe aba kukuzanga bakuguluminga ng'omuvumi w'ekyasa. Njagala okutegeezaako. Bw'obeera muvumi wa kyalo, nze ndi muvumi wa district. Kiddamu. Nyoko ne kitawe bwe baba bakukuza bagamba nti yegwe agenda okuba omuvumi w'ekyasa. Bw'obeera muvumi wa kyalo, nze ndi muvumi wa district. Bannange nvuma. Omulimu gwange ogw'omutwe. Kuvuma, nabajukizako nemba gamba nze nafunako basale kubivumo. Nze nafunako basale kubivumo. Ng'abaana bansondera sente baleme kungoba ku ssomero. Nsobolo bavumira ngaba babatawanya. Nzoli yampanga buwi kikajjo. Ekikajjo. Just ekikajjo ku ssomero. Omwana bamuyitanga Namitala. Nga balina omulenzi gwe bakaanya bamuyita Petero ne Namata. Namitala nangamba nkuwadde empango y'ekikajjo. Vumira kinnamata ne mugato tumye westukidde ate olaba nkabira mu bikiri. Kakati olaba nsobola okuyomba ebitankwatako. Olaba nsobola okuvuma ebitankwatako. Nenfuna obusungu nenvuma nnamata mu ngeri etankwata nako sibitegeera nako. Nenfuna obusungu ne muvuma. Ate olwo gwakonzibye enkyukakyuka. Ate olwo akakkanya bannayuganda buli lwavuma nnupu. Buli lwavuma Bobi Wine obeera toli mu kuvuma Bobi Wine. Obeera ovuma nzanyigirizibwa. Obeera ovuma nzali mu buwanganguse. Yensonga lwaki nange nkugambye nti siri punching bag mba nnina okwewozaako. Banange mba nnina okuddiza tulaba asinga. Kakati kibanga gwe agamba nti saawa eno okkiriza nti mu battle eno owanguddwa. Kubanga wali otandika olutalo lw'ebigambo nakugamba katulaba anaasooka okukaaba nze sinnakompuleyininga. Ate gwe okompuleyininga. Nze mpulira ng'atandika obutandisi. Ate gwe oli mu kukomeka nze nkyayagala. Bujjingo mukwano. Nze nkyanyumirwa. Gwe bw'oba okyewulira eryanyi tutambule mukwano. Mpozi n'ekirala bwe tubeera embwa Bujjingo. Gwe oli mbizi ya mu nsiko naawe. Embizi y'omu nsiko n'embwa kiriwo ekisinga omugaso. Abalabi ba vidiyo eno. Embizi y'omu nsiko n'embwa kiriwo ekisinga omugaso. So kakati bwe tubeera mbwa. Gw'oli mbizi ya mu nsiko. Embwa eyina abantu abamu beesinga okutegeera naddala abo abategeera ng'embizi y'omu nsiko. Embwa tenenoosa bitagikwatako. Embizi y'omu nsiko egenda efukula buli kakica ng'era bw'okikola. Kakati nze bwe mba mbwa sinonoosa bitankwatako bannange siri mulalo. Okulumbanga buli gw'ensanze oba okuvumanga buli gw'ensanze. Ensonga lwaki nsoose kubamenyera basumba bali mu Uganda ani gwe nnali mpisizzaako mu kamwa kange kano ak'omuwendo ennyaako ekitiibwa ennyo. Lwaki gwe ate era bwe nkuyisaamu mu ngeri ekuyisaamu eggaali kubanga yeeyo fomula y'olulwana gye walonda. Nze ndi nnawolovu. Nze ndi nnawolovu webbala kwemba lye nfaanana. Bwobo zenga intellectual nkwanalizinga mu ngeri y'aba intellectual. Bwobo zenga omulalu nange nga nyambala eddiba ly'obwakajabangu. Bwobo zenga omuvumi nange nga nkuvuma. Gwe wasooka okutuvuma tuli basimu ne tugaggwa omugezi owandiika ku mazzi. Gwe ky'ogamba amagezi ge gaakutuma okuvuma mukyala w'ekikulukutu. Amagezi ge gaakutuma okusuulawo famire y'ogenda owerera omwana wa malaaya. Amagezi ge gaakutuma okugenda ng'owemukira buli muntu gw'osanze. Munnange Bujjingo. Waguru w'omumanyi wabaye ate omumanyi asinga buli mumanyi aliwo mukama bwe yali amuweesa yamuteerawo kompetita aleme kwegulumiza ng'era omuganda buli lugero lwe yaweesa bwe yaluteerawo olulukakkanya olugero lwa bugubugu simu lwe luba lukyegulumiza kyokka ate n'oli n'akugamba nti linda kiggwe yafumita mukira nti buli kintu ky'olaba ekyegulumiza kirina okubaako ekikikkakkanya. Chagali awamu gegalu menyama. Aba chegulumiza noli na amu gama. Tinayate wali wama ule tegocha mutima. Kakati nawe. Mukama bwe yali akutonda ng'omuvumi mvumi. Ya kutela o kompiti tabwe baita itongwa. Tukirikite. Tulaba singa. Anakowa. Ya nabivamu. Nditagamba kumbwaze.
Embwazi nezigena angasimu mabuli kwezi sani. Bobi waini ya nikuwa agulira data. Kwa kisoboro gambako. Agamba kwani. Hani kwa agulira data yu kwa soboro gambako. Na kugamba. Tifetuli ya nirule. Nchidamu. Tuli ya nirule. Musonga zenchuka chuka. Buli omu koze saturu. Joli na. Okusanya uomu labi. So bobi waini tatugulira data. Fuliwe tukulaba ngomuvuma, ngovuma nupu. Tetukulaba nga vuma Bobi Waini. Yenate tukulaba nga vuma nupu echibina. Tuba tukulaba nga guavuma faba nyigiri ziwe. Elabu vunanzi wa wafe. Era chituka katako. Okujo kwe defendinga. So no muna ngebi vyoza. Titagamba kumbwaze. Enzikolewezi tinewezi. Gwengato gamba kumuchara wa siba we muli ya kutivi. Gwolabu mchara gosula na imu buliri. Nga akole la kutivyo. Ngeira we muli la kutivyo. Toso wala muga haba konti owayo mwagalo wano chiso semu. Kati Bobi Waini agambe kuunze ntito weru anirida. Bobi Waini agambe kuunze alimu kweru anirida. Nga bambu mjeze newo zeka ngambeko. Bobi Waini kufeti wali guagulida data. Ere bigambo vya tuogela tebi mvunanyi zibu wako. Bivunanyi zibu wakufe. Yeso ngaluachi we mwali mfubu tula mu Uganda. Temuafubu tula Bobi Waini. Mwafubu tulanzi ntie bigambo bie njogera. Bika katakunze yekorela itongwa. Nchidamu. Ebigambo bie njogera. Bika katakunze yekorela itongwa. Norwecho mkulu Bujjingo. Bugundi his excellence Bobi Waini. Taina guagulia data ila kufi. Tewali guasobula kufugo. Gandhi. Emba tezitegira. Tezima njinti zinzo kunetaga. Aa. Tewali yo yetaga mutigwa papali gugude. Omutigwe papali ogugudde teguzimba. Omutigwe papali ogugudde tegufumba. Kakati mbulira omuntu alimu ku magezi asobola okwetaaga omutigwe papali erigudde. Omutigwe papali nga gugudde. Guba tegukyayina mugaso. Era guvundira mpola mpola enkuyege ne sijjane zikuzanyiramu. We wayita omwaka ne gusaana ugonna. Essaawa eno oli mutigwe papali ogwagwa. Omutigwe papali ogwagwa guba tegukyayina mugaso kuba guba tegufumba. Ate era guba tegusobola kuzimba nyumba. Bujjingo Aloysius, olinga ensujja omutali kantu munda. Ensujja omutali kantu munda ebeera teyina mugaso kubanga olujjo lwayo terusobola na kusira mumbwa mbulira kyemba njeetaaza. Olujjo lw'ensujja etayinaamu kantu munda. Ensujja etayinaamu kantu munda ebeera teyina mugaso kubanga olujjo lwayo. Lubera tirusobola ndo kusire mumba. Katimba ndweta azachi. Bujjingo. Bwechiba ngosobolo tutu samunchi ukachuka. Sigenda. Bwechiba ngagugo tuino kuleta munchi ukachuka tutuke. Sigenda. Goba we ulilanti amanyigo. Gega ino tutu samunchi ukachuka. Nenda. Sinza kudira muntu ampabutuwa buliru naku. No gamba anti mukwane you never know lunaku lumunsobolo mwetanga. Buliru naku. Obako butwa bwowe nchuka chuka. Buli runaku enchuka chuko jikuteka mu muguwo yagala jituga. Ate gwe yo mwangamba. Labe embwa zino laba basiru bano. Tebama nyinti runaku lumuba inzo bed otwetaga. Munnange amanyiko. Bwe gaba ge gaga bobulamu. Gatwale kechi rudobe mulago. Gawe gawa balwa defere tugeetaga. Ogambye tuvuma. Abana bavuma fe tuvumira no ku internet. Naye ate nawe mukwe mulugunya nti tuvuma wazze na kuvuma chokango oli kadala ke nyumba ya Mukama. Olwani musiru kusife nawe. Gwa complaininga yekolera itongo omvubuka omutonti avuma omusubire muki taina mungu. Ate nawe omuvumi alina okwewozaako. Naye ate ya kuvumira na ku internet. Gw'osinzidde kadala ke nyumba ya Mukama. Ate nawe okozeseza formula y'okuvuma. Kugambo sase woga menti dawa ya moto ni moto. Ngana ye wachila menti haba kufumo inabani kuzabivumo kadala kama kama. Wechechi kulo uozesa. Nti gwe ya tufuma tetuwa inakuwa ni kuzabivumo. Webo no usiru wecha sera Bujjingo. Chima wadi yo wane wangi kenyi Nairobi. Ina wangangu kila angabwe mwagamba. Ina siu kila. Chima awadi yo ngomu siru wecha sa. Ye gwe musiru wecha sachi na Aloysius Bujjingo. Njagalo kutitegezako. Ye gwe omusiru wecha sachi. Zemu nemesezo kunyirira. Mbanche sanili ya kaviri kange. Ngona nsula kaka video. Naka sanizo ni kanemo kwe jamu. Atene mpa kuhunka nansi jengwani kule. Mbanche siga kazigo. Nezireta Bujjingo. Ila chovula mchamvu manyo waka siu kila bandange.
na nyirira antia nalabika konti obulungi ngabuli runako embizio mu nsiko ebere yagala kufukulawo wensubire subiri yangiri encha mbani no kujira wo njikube buswaida zinemboko fese tukuba bazita buswaida nengo lulala bobango genda mu lutalo lwebigambo lubale nchiddamu Bujjingo next time bobango genda mu lutalo lwebigambo lubalenga nyo newe rubanga lwa magezi lubale kubanze nagai ninga na wolof mukala mujira muifana na Bujjingo oli mugezi nkwani kula chigezi Bujjingo omulalu nango ogulalu nga mbwambalanga nfuka kajabangu Bujjingo omuvumi ateze kuvuma kwenasomera tetwalina fize waka bana bebansonderangeyo kusomero yeko tebamugobo w'ekikumi ow'ebibiri nno mmeka mutwalo gumu bwe guti owemmeka nga guwera nga nsoma nga nino sasula fize oyo buli eyasonda ngambaga mumuntere ku listi namata asonze kagukuba asonze gundi asonze kisitu asonze sachidda asonze Iva asonze kakati nga bonna abasonda buvunanyizibwa bwange bakumanga omuntu yennanga abatamba de yengeri yokka gye nabanga nnino basa sulamu kakati ate nakabiranga mu bikira atona nkutukidde mu ngalo atona nkutukidde mu ngalo naye tali kinyumira buli lwofukamira okutakula envunza manyi okakasiza amaanyi gaayo manyi ekugigidde Bujjingo ogiwulidde eggaali ogiwulidde yatongwa tongwa nzitowa nzitowa nkiddamu nzitowa olaba oyimirira kadaala ko akomukama Katonda kuhina okubuulirawo Yesu n'agamba mu Luka essuula 20 nga goba kumbwa embwa zivuma bannange embwa zivuma ate n'okuluma ziruma tezikoma kuvuma Bujjingo okaalya kajjanja nja kusabula empyoka ab'amakubi awo oli mu kukaalya kajjanja embwa zivuma n'okusabula nsobola mukwano Bujji n'okusabula nsobola switi bw'oba okyakaabira kuvuma yitako mu kibuga nga tolina security bwe waba okyakaabira kuvuma yitako mu kibuga nga abasefu siibo baleseeyo ojja kumanya nti n'empi nsobola zikusatta oba ompita matooke kulya oddangayo musibe bulungi neddiddeyo ku nkuzi.